Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Muli mutya mwebale nnyo kubanga mutugoberera. Omukulu Frank Gashumba yomu kuba analyst between abatagwa ku analyzing asonga za njawulo being political, social, economical, health wise, ebirimu baserebu byonna bikola kubanga naye aina following ya amaanyi nnyo ku social media atenga wa amaanyi ngejana n'omwana ali mbutala tava mawulire eva agabeera mujuzi oyo bamufulumya ku listi ngomu kubalavu niga ndoza yali debut oba yali headmaster akwatiza abatalina bakyala abali awo abekolera ebyabwe onono avuddeyo ku nsonga za Kenzo n'amukuba n'amugamba Kenzo ekisooka twesonyiwe ku nsonga ezikwatagana ne Rema otuswaziza nnyo bakukyaye so what abasajja babuze mbagala nnyo boogera tebatya jiko eba jiko Gashumba geze maso n'okumutegeeza nti ebyo byonna byonna byogerako si gw'ososa okukyayibwa nange mama Shira yankyawa dda long time ago ebyobufumbo okubeera omufumbo tekikola nnyo makulu takomye onaalangira abantu bonna abagamba mbuyira avuniga tafayo kukyamuyita lavuniga kubanga that is the life he chose to be in ye gwe bagobogerera yali agadde ku bakazi ab'ebbeeyi abalungi abawa n'abawa in fact obuzi omotoka bageraganyiza ku motoka n'agamba mmwe mwina bakyala bammwe mbayita bakyala bammwe muloza muli bafumbo so nga basiibe eno omufu abatali bafumbo that's one n'atakomwawo n'agamba nti weziba motoka bavuze ku zirambo jini nezigenderako ng'ezo mwe mukyali kubuna obulawo ng'agerageranya ku bakazi ti bo baagadde ku bakazi ab'ebbeeyi n'agamba nti ye mu ali single ye yagalira mu bulamu bwe ayina essanyu ye bakakupiiro ze mukaaga masuka agemeeru katonda waba kasookera waabwe Yesu Kristo ayita waabwe naloka asaasaana wasigadde naga tebagala kumanya oba Kenzo bakukyayi so wati guma si gw'osoose naga abonga timu Kenzo Kenzo bamazeemu amanyi okukaaba kaaba ng'omwana omuto ebigabo byagashuma byagadde nnyo takomyawo n'amugamba nti naye tulisatisa muto ogenda kuddamu kuyimba bw'otaddamu kuyimba so wati ensi neyimirira byoza mbu ogenda kwetta bweta moyizo okufa ujja kufa tuteke bonoka za famafuta tukuvuge paka Masaka tukuteke today obusana gudemu gwa kense demu itambule and those are words of wisdom okuva mukulu Frank Gashumba Kenzo biwagami tujja kukulekera okuyimbira Uganda to wonero kira okuyimba what next okolede de banga dene nyo is this a simple issue kubanga wechanga oyise manyo game pisi mika nawo kichokula bila kunaga mayo Jackson yafa yesiteriwo barodi bafu densiteriwo. So what are you meaning? Frank Gashumba atabukide Kenzo mubi nnyo. Namga abiram lekera okwefula ngo mwana muto. Kole ebikutwala maso bi itya wali wino toza linga kubagiza kutuwa kwecho. Enese joli kote ko makugwe. Byoza muto genda kudda mu kuyimba tebigasa. Ense kulabira ko nnyo licha kulabira ko nnyo. Wakamalo kuteka mu listi yabatu ekikumi nga influential youth. Ate gwe kenyi gole mtula gama jiji. Ulaga nti oli munafu nnyo. Amutabukide namugamba bingi nnyo. Ebyo kuisa kujamaga webereremu wedawulule ojja kufuna omukazi omulala asinga ko ne kurema vambyo kube enduru booza mbogenda kufa bajja kuzike ensegende maso that is our mukuru Frank Gashumba bogera runye ngate bali mu yadoko ekwekerera abasajja ngabo era ngo yo bakuteko kuwala wala takulinza oyo Shira yamunyigira mama we wa mwana natabuka ne wali era agambye asula musuka zenjeru piro ze mukaga yebaka wasamba nezigweri nazuka nagana akola bwali bafunye malaika obulamuwe haja kudda mwawase mulekera mpapya nezonga zokuwasa okwasa tekuli mukalunji kubanga bakazi abali mufumbo atebenda kubbo ekyo nchigaliddako nze wasemwa mbere bulunji mwera.